Konkomero yomwaka guwedde government yako nonge eta ministry yayo yavunanyizibwa kwa sempisa n'obuntu bulamu yatandika okubaga etteeka eriobirira okulungamya abasumba n'akolera amakanisa ag'enjawulo okukendeeza obufere n'obubbi obwerimbiseemu ensonga eno ezeyogeza abasumba ebikankana okutuusa olwaleero tebategeezezza omukulembeze w'eggwanga nti etteeka lino libawonira zziizi. Bano abadde lugogo mu lusiika olw'enjawulo bategeezezza pulezidenti w'eggwanga lino nti etteeka lino terigenda kuyamba kanisa kulaakulana wadde okulaakulanya eggwanga lino. The Father Lukodo Police Document. Kyekiteeso n'ekiwandiiko kya Father Lukodo. This pastor keep on calling. Abasumba bano bulijjo bakuba amasimu. And the secretary muzeeyo atuvuddemu. The same muzeeyo has abandoned us now. We've read that document. Ekiwandiiko ekyo tukisomye. It is known. What we believe, tukiriza. It doesn't represent you at all. Tekikukiikirira by'olowooza n'omulundi n'ogumu. And we wonder why are they bringing it every time we are going to elections. Abasumba basusse okuwanda mukulembeze wa ggwanga lino ne gavumenti ye nga bwekoze bitagambika songa era bamusabye abawagire ku nsonga eno naddala okulwanyisa obwavu nga bayita mu kkanisa. 1986 mukwanukula Museveni agumiza abasumba nga gavumenti ye bwetayinza kuyisa tteeka lino nga tebeebuuzizzaako wadde okukkaanya ku nsonga eno. Agamba nti bakuyita oluvungana olw'awamu n'abakulembeze b'amadiini amalala bakkaanye ku ky'okkola nga batudde wamu nga abooluganda. Bino byonna tujja byogerako tubiteeseeko. Ku tteeka lino pulezidenti era asinzidde wano n'ategeeza nti yeewunya nnyo abakulu mu gavumenti abakola amateeka kyokka n'abateebuuza ku bakogo. Museveni agidde abasumba ku nsonga eno nti etteeka lino lisaana okwekenneenyaako era tusaana okwekyokulabirako eky'omuyigiriza Simon Peter eyali omuvubi kyokka n'amaliriza ng'afuuse mubuulizi wa njiri. What do you do? Naye kati okola otya? With the Simon Peter. N'omuntu nga Simon Peter Yesu gw'asanze eyo n'amuyita. Who was just a fisherman. Gwe baasanga ng'avuba byannyanja. And says, you come. Yesu n'amugamba jangu. Stop fishing. Lekera okuba ebyennyanja byo. And come fish of men. Jangu okuba ebyennyanja w'abantu. Museveni akakasizza abasumba nga bagenda okuwagira abasumba kulwanyisa obwavu era aliko ebbaasa ey'enjawulo gy'akwasizza abakulu kuwagira enteekateeka eno. I want you the pastors. Mbasaba mu abasumba. To help us with that transition. Mutuyambe okuleeta enkyukakyuka eyo. From working only for the stomach. Okuva mu kukolera olubuto lwokka. But also for money. Bwe butuukidde olwaleero nga amakanisa g'abalokole gamenuka buli lukya era mu buli kitundu wabula nga bannansi abasinga bagevuma olw'okusabiranga amaloboozi agamalako abantu amalala emirembe ssaako abasumba okufuuka abafere. Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gamboze.